Oluyise mu disitulikiti ekyotera esuze gubagana n'abadigize ku nsalo ya Uganda ne Tanzania mu kugezaako okubalemesa ebivvulu ebikungaanya abantu. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi katuwa ebisingawo. Adumira polisi mu disitulikiti ekyotera Hassan Yumbire onaku lw'eggulo yatuuzizza olukungaana lw'amawulire n'alabula bannakyotera bonna abagana agezaako okwenyigira mu kukuba ebivvulu n'okugenda okucakala ky'abantu bano badde bakwatibwa era bavunaanibwe. Kinono tekyalobedde badigize ku nsalo ya Uganda ne Tanzania okuleeta endongo ezabadde zisindogoma okukamalako obukamazi ngeri ekiro kyonna polisi yakimazeeko ng'erwanagana abadigize bano. Wano mu kitundu ekyemutukula ku ludda olwa Tanzania abatanzania bataddeyo endongo ez'amaanyi ng'era bannayuganda bakira basala ensawo ne bava emutukula ne bayingira mu kitundu kino ogenda okwekubira ku ndongo. Emutukula abantu bangi babadde basala ensalo nga bayita mu miwazi egye ngera kino tekyalobedde poliisi okuteekawo ebiggwa saako n'okugezaako okulwanagana n'abantu bano kyokka gye byaggweredde nga poliisi bagiremesezza era abantu basuze babinuka masejjere. Mu tawuni kansu zonna ezikola disitulikiti ey'ekyotera ettaano yonna kumpi wabaddeyo endongo era nga bonna poliisi yalemereddwa okubagaana olw'abantu okubeera abataamuufu nga bagamba nti babadde baludde okufuna ku ssanyu erifaananako bwe liti. DPC Hassan Yumbire agambye nti agenda kufumya olukalala lw'abantu abaakwatiddwa mu bikwekweto ebyakoleddwa wonna mu disitulikiti ey'ekyotera. Kyokka n'ategeeza nti mwabadde muno obubbi obutonotono nga ensambya gye babbye pikipiki saako n'ababbi be baasuuzizza embuzi saako ne pikipiki babadde nga bali mu nteekateeka z'okukola ebikwekweto mu disitulikiti ekyotera. Mu disitulikiti y'Bukomansimbi poliisi enoonyereza ku basajja babiri abakwatiddwa ku bigambibwa nti babadde basimula ebisigalira by'abantu nga babitwala okubikozesa byawongo. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Abakwate kigambibwa nti omwezi ogwo oguwedde ogwokusatu baliko ekijja kye bagendako ekisaabwa mu ggombola y'e Butenga ne basimula amalaala ana olwo ne bagenda n'ebisigalira by'abagenzi abo bonna. Okusinziira ku ssentebe w'Omuluka Kisiita era nga y'omu ku b'oluganda lw'abagenzi abaasimulwa nga ye Walusansa Joseph agambye nti ebisigalira by'abantu baabwe abaatwalibwa kwaliko eby'abalongo nga baali bazzukulu b'awaka nga bo baali baaziikibwa mu 92 omwana w'ewaka nga ye yali yaziikibwa mu 94 kw'ossa omuzzukulu omulala nga ye yali yaziikibwa mu 2001. Walusansa oyo agamba nti bwe baakeera ku makya ng'ebijja by'abantu baabwe byasimuddwa baasalawo bateeke abakuumi ku kijja kyabwe era abakuumi abo kwe kukwata abasajja abo. Tumala okufuna ku enjege eno yatugwako wano twakolera ekisajja kikulu twekasala abantu za tebatuswazizza twakola kontrakiti ya myezi ebiri naye mukama ayambye tegiweze kati olwa security tulina kugenda tugende tugenda Butengesawo eno ebisigadde tujja biwuliziganya omanye omuntu ayogera ebitono ne wejjeereza tetulina nti nno ki naye ababakutte nabyo okunoonyereza weekuli nti nange mabe nooyo ekyokimusango naye osanga omuntu essaawa nnya mu malaalo kiba kirala tubatwala wa babuyinza tetulina nnyo buyinza businga wano. Abakwate bonna bakwasiddwa poliisi y'e Butenga enoonyereze ku ebyo byonna. Abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kalungu balabudde ku baana abamaliriza ebibuuzo by'ekibiina eky'omusanvu n'ensini ey'okuna abasiiba beetalanga Namutala Omunyage Kente. Omusasi waffe Muzaffar Nsubuga bino yabirina. David Bale Mukasangono yakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kalungu ategeezezza leediyo y'obujjajja Kavumbeeza Mikutu nti bangi ku bayizi abatudde ekibiina eky'omusanvu n'ensini ey'okuna batandise dda okutaayaaya eyo mu bibuga ne mu byalo nga bangi ku bo naddala abawala singa abazadde tebabakomako ne bababuulirira bandunzika nga boonoonekedde mu luwummula luno ssaako okuwerebwa ebirwadde. Bwato DEO David Bale Mukasa kwe kulaajanira abazadde naddala mu disitulikiti eno ey'e Kalungu okuwa abaana bano emirimu gye baba bakola mu kifo ky'okutaayaaya. Kirungi abaana baffe aba P7 ne senior fo bamaze ebibuuzo naye abaana bano abazadde mukakase nti batuuse waka ebigezo baabimala dda. Ojja kwesanga nga abazadde abamu balimbibwa si kintu nti abazadde baffe bonna baasoma. Abazadde abamu bayinza okulowooza nti abaana bakyakola ebigezo era omwana ng'akyakontinyuga n'okusaba omuzadde ssente mbuno za balometa zino za thermometa bwebityo. N'olwekyo abazadde ku ssaawa eno abaana ebigezo baabimaze kye mbasaba mu bibawo kye balina okukola nti bwe banaatuukira
ngibigezo bikomiye wakiri ngamwayo ka project obaka kulunda nkoko obaka kulima lumonde nekirala baleme kutayaya kubanga je banatayayiza ekisoka banje okufuna obulwadde nga bagenze mbwenzi ekirala banyiza okuba wambire eyo nekirala abazadde twogereko n'abaana baffe kubanga bwetayogere nabone tubaleka bwe batyo bejja okwesanga ng'agamba nti muzeeyi afadde yandekera ekibanja abakulembeze b'eggombolola ekyesiiga musaza buddu balangiridde ekikwekweto mwe bagenda okukwatira abaana bonna abanaasangibwa nga batembeeyo ebyamaguzi mu kiseera ky'okusoma n'abazadde abalemereddwa okuzzaayo abaana ku ssomero amyuka ssentebe w'eggombolola eno era nga yavunaanyizibwa ku byenjigiriza Anthony Mugagga agambye nti abazadde bangi balina abaana mu bibiina ebikulembera ebyakamalirizo naye tebabazzaayo ku masomero basalawo okubasindika batambuze ebyokulya ku nguudo ne mu butale abalala abaliraanye emyalo babazza mu kuvuba n'abandi okwanika mukene Anthony Mugagga agambye nti olw'embeera eri mu ggombolola eno basazeewo okulangirira ekikwekweto mwe bagenda okukwatira abaana bonna abatuuse okusoma bye banaasanga nga batunda ebintu wamu n'abazadde bavunaanibwe Mugagga agambye nti era mu kiseera kino ekya ssennyiga omukambwe waliwo abaana abawala bangi abafunye embuto nga tebanneetuuka abandi ne bazaala kyokka nga bano baweereddwa omukisa okuddayo okusoma ebyemikono ku bwereere ng'ab'ekitongole ekya Raka Youth Sciences Program nga bayita mu Dreams mu kitongole ekya Dreams be bakiwomyemu omutwe andi mwennyamivu olw'abazadde baffe abamu abakyaganye okujjumbira okufuala abaana baffe mu masomero olw'obusonga obutonotono abaana babalemeze waka abaana bali mu kulima abaana bali mu kuvuba abaana bali mu mirimu emitonotono bali batundo babasindika okutunda bundaazi obuntuntu bwe butyo nga beekwasa nti covid so ate gavumenti eyina classes yaggulawo zitandikire zisome naye abazadde beeyambisiza embeera eyo y'obulimulimu obwo ate n'abaana ne babeera banafu obutaddayo nga bamaze okukwata ku buzi ne bagamba anze kenkuta ku ssente sikyaddayo bannaye tugenda kole bikwekweto n'abasirika gafa ebyokwerinda fuba okulaba nga tutumbula kyesiiga yaffe ku byenjigiriza olw'ensonga nti obutasoma bulumu okuze bassebo ne bannyabo mbasaba abaana baze mu masomero naye mu ngeri y'emu tusaba tuyire emyalo gyaffe wano ayina ddala mukimanyi bulungi abantu b'emyalo tebatera kwagala kubata kutwala abaana mu masomero kalokoso malembo dimo bannaye nsaba abaana abo abagenze mu myalo egyo tubakubirize baveeyo omuzadde osanga omwana ng'ali mu kukola ng'atuuse emyaka egisoma nawe kikwakatako okugamba nti waki omwana otali ku ssomero abakulira ekitongole ky'ebyobulamu mu disitulikiti y'MPG beeraliikirivu olw'abantu abakyagaanye okujjumbira okubagema ekirwadde ekya COVID-19 omusasi waffe Patrick Serugo amyuka akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'MPG omusawo Nannozi Margaret agambye nti abantu abalina okugenda mu bifo bitaano disitulikiti y'MPG bye yateekawo okugemerayo COVID-19 bagenda kasoobo olw'okuba bukyanga abatandika kugema ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi oguwedde ogwokusatu obutuukidde leero nga baakafunayo abantu ng'4,000 so ng'ate eddagala libaasooka okufuna lirina okujjanjaba abantu nga 9 omusawo Nannozi Margaret asinzidde empigi mu kwogerako ne CBS n'agamba nti baasooka n'abasawo nga kati batandise okugema abasomesa gattako abantu abawezezza emyaka 6 ne bannamawulire kyokka ekyewunyisa abantu bagenda kasoobo kizudde nti abasawo baffe n'abantu abalala b'ebiti ebirala ezijingiro ebadde ntonooko naye nga tukyeyongera okubasomesa n'okubakubiriza beyongera okujja tubageme mu bifo byaffe byateekebwawo mu mpigi eddagala weeriri abasawo weebali okukunyonnyola osobole okugemebwa ate tusobole okutangira ekirwadde kya COVID-19 wenjogere wakati abasawo feeza eyabasawo eringa egenda okuggwako kati tugenda kubasomesa twatandise abasomesa twatandise abakadde abali wakati w'emyaka 6 n'okweyongera waggulu mu ngeri emu Nannozi Margaret asabye abantu abakolera mu bifo gamba nga office nga basisinkana abantu bangi gatako n'abantu abalina endwadde ez'olukonvuba nga bawezezza emyaka 18 ti bonna bagende babageme ekirwadde kya COVID-19 mu bifo bitaano okuli eddwaliro ly'e Muduuma, ery'e Butoolo, eddwaliro ery'Enkozi, Empigi ne Buwama nti bagende babagemere ku bwereere n'akakasa nti eddagala teririna bulabe bwonna. Nga bwakibuutikidde abatuuze ku kyalo Bulega mu ggombolola y'e Kapeeka mu disitulikiti y'e Nakaseke, abaana babiri basangiddwa mu nnyumba nga bombi bafudde. Abatuuza babadde bazze okutaakiriza abaana bano oluvannyuma lw'okuwulira emiranga n'okulaajana bategeezezza Kyabbasa nti amaka gano gabaddemu abaana 3 n'ennyaabwe wabula nga bagenze okubatuukako ng'abaana 2 bafudde ate omulala ye n'ennyaabwe bali bubi era baddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera mbi.
kiteeberezebwa nti nnyina w'abaana bano ayina bye yabadde afumba mu budde obw'ekiro n'abyerabira ku ssigiri era kiteeberezebwa nti ekiziyira ekyavudde ku ssigiri kye kyabase. Mukenya Vincent Kateesa, maama we yabadde afiika ebyokulya ekiro ne yeerabira essigiri mu nnyumba. Kizibu ekikwata abaabadde mu nnyumba, abaana babiri bafiiriddewo ne maama ali ku ntanda. Amututataawa dwale baliita kapeka RS Center 3 ndio mara godi kulechia manje bulega RSano abana babiri bafiride mu nyumba owokusatu ali mu dwaliro naye nga naye aliko kipapala emiranga jibu tikidde kyalo embeera si nnungi n'akamu naye tulinda polisi tenalabikako okuwa otwala abantu bano mu dwaliro tulabe ki kibasse naye bagamba bakira kakiziro. Amanya agange bampita kato Fredi basizizzaako butto ennyumba terina buruvazi buliko butono nnyo buliko bubiri bwe tulowooza kuba teryamanyi kyabadde ofena tusanze bafuuku matya kyala ateeka okuba abadde asiika muwogo kubanga tusazeemu essigiri nga ne muwogo afiiriddeko naye abaana babiri bafiiriddemu mu muwoga. Abaana bakunukiriza mu 10 mu 10 be babatiziddwa mu kitambiro kya misa ekiwerekera Pasika entukuvu mu Lutikko e Lubaga n'omulanga eri abantu okukomya obulimba n'enguzi. Ekitambiro ky'emisa kino ekikulembeddwamu Cathedral Administrator wa Lubaga Reverend Father Achilles Mayanja mukyo ategeezezza nti olw'abantu abakyalina enkola ey'Ekiyudaaya ey'okulimba nga bwe baakikola ku Yesu Kristu basaanye beekube mu kifuba okubeeramu omutima ogw'okwagala bannaabwe okukomya n'emize egy'obulimba. Father Mayanja ng'era yakulira vicariate ya Kampala agambye nti abantu balina okuyiga okwogera amazima ne bwe gabanga agakawa. Waliwo ekintu ky'otasobola kweka, njagala muyige amazima tosobola gakweka ne bw'ogasimira mu ttaka era obudde butuuka ne gavaayo, ne bw'ogakomerera ku musalaba amazima era gavaayo, ne bw'ogasimira mu ntaana amazima gavaayo. Bannange tuluubirire okwogeranga ekituufu, amazima tigeekweka. Olaba bano baapalapalanya naye kati ensi yonna erangirira kuzuukira kwa Kristo. Enkola eno ekyali nnyo yama ewerako mu bitongole byaffe, mu maka n'awalala. Abantu okubawa ssente boogera ebintu ebikyamu tekikola, abakikola mulekeraawo. Onoozibiikiriza amazima olwaleero, enkya gajja kuvaayo ate ojja kuswala nnyo. Wanaka nti amazima gali bafula ab'eddembe, abazadde abalesa abaana b'okubatiza tubeebaziza. Ya si kiwempe wempe nti oyingira buyingizi, tuteeka basomesa mutegere obuvunaanyizibwa bwammwe, mufube okuyiga eddiini yammwe. Father Achilles Mayanja era atabukidde abazadde abalemereddwa okuyigiriza abaana eddiini ne bafuuka ekizibu ku nsi kuno. Mbakuutirira era ne mbasaba, baba muteekeyo omwoyo muyige ebikwata ku ddiini yammwe, kubanga mmwe batitya abasooka, taata ne maama. The family is the first church, abaana be bayigira eddiini. Kati webanga family y'ekereziya esooka, abaana be balina okuyigira eddiini, ate ng'abazadde temulina kyakuwa baana. Kati muzimba makaaki, awono mbakuutirira mufune kati kisimu mwejukanye ebifa ku ddiini yammwe. Abantu bangi mbalaba wano tubasomesa, ajiramu motoka etemagana bwaiti ye dokita gundi ye profesa gundi naye nga mu byeddiini ali mu baby class avuge motoka etemagana bwaiti n'omubuuza kubikwata ku ddiini ye atunula butunuzi. Mu mbeera yemu abaana 50 babatiziddwa ekyabakadde mu district y'e Mukono. Prose Narugo. Essaayo okubatiza abaana bano yali yakukulemberwamu Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga kati omugenzi nga bwe yali enkola ye nga enkeera w'olunaku olukulu misa agisoma n'abantu be ab'ekyabakadde. Kino abadde atera kukikola ku Boxing Day era ng'abalina abaana ab'okubatiza bangi badde balinda olunaku luno balyoke babatize. Wabula engeri gy'atasobola kubeera nabo ku Boxing Day ewedde olw'ekirwadde kya COVID-19 abadde wakubeera wano ekyabakadde olunaku olwaleero era nga yabadde alina okulemberamu ekitambiro kya misa ekintu ekitaasobose. Okubatiza kukoleddwa bwana mukulu w'ekifo kino Reverend Father Pierre Kisangani Kasereka, ng'ono asabye abazadde obutakoma kubatiza baana naye babakulize mu ddiini basobole okugasa ensi ne kereziya nga balabira ku Ssaabasumba by'abadde akola era nga bino bibadde biva kuba nti yakulira mu maka amateeketeeke. Ebirungi byakuse siyona era tusaba Mukama.
kuyimiriza awamu abazadde kukoze kyamaanyi okulaba nti abaana tubalaga ekitangaala ekyamazukira Kristo oyo atuke nzikiza babatizza abaana boogedde nga bwe basubiddwa Ssaabasumba tibangi baali baakubatiza dda era bwe tubamaliriza nibatutabulamatuga mulanga ataddemu amaanyi mangi twalina essanyu lingi naye olwaleero muga tebiringa mu byalo tuli b'ennyama sibitegeera.